Gavumenti ezzeewo obuyambi famire ez'enjawulo ezikoseddwa mu bubenje bw'emmotoka okugeza ng'akabenje ka bbaasi ya Gaga akaagwa e Kiryandongo mu Mei w'omwaka oguwedde n'omuliro ogwayokeza abantu n'amayumba erubirize ku Sande ewedde. Wabula kati Museveni agamba nti bannannyini mmotoka eziba zikoze obubenje be balina okusasula ababa bakoseddwa. Bye byanje n'okuyanga n'okujemula n'okusumbusa kwogawo baliya olina okulaha. Museveni okwogera bino abadde yeetabye okuziika abamu ku baafiira mu muliro gw'erubirizi ogwava ku mmotoka y'amafuta eyalemerera omugoba waayo naye kati ennume y'ekigwo n'ekwata omuliro ogwayo kyemmotoka n'amayumba ebyali okumpi okukakana ng'abantu 22 bafiiriddewo. Wabula omuwendo guno gweyongera okutuuka ku 23. Etteeka lya Motor Vehicle Insurance Act ery'omwaka gwa 1989 erikwata ku nsonga Museveni gye yayogerako abatunuulizi baze bagamba nti lyetaaga okukyusibwa. Buli famire yafiiriddwa omuntu mu kabenje kano, Museveni agisuubiza obukadde 5 so nga buli yakoseddwa amusuubiza akakadde kamu. Gavumenti nejja kuyagira abo bona bafiire twaweza kumanya abanyamuzaale baabo. Buli omu ni amuyagira na miliyoni 5. Mwenawo abalimu iwarro abokwenda okujemurwa. Ffe ng'abatuuze b'ekyambula abatuuze b'ebunyalo tusaba kintu kimu, abantu baffe nga bwe mukirabye ekyalo kyaffe wano ekyambula abasiraamu abantu baabwe baafa, tukole mangu DNA nga gavumenti abantu babaziike nga bwe basabye baagala kuziika abantu baabwe.